Bwebavudde mbimuli, bagenze kwa Afronic Kasangati, gye bategese okusembereza abagenyi baabwe. Sama kikufu. Ha, na smile. Mabula banange rozi bana. Eventi ya vili musisente bana. Mabula banange katonda rozi bana. Ya kuwe sabi. Mbuka kumi ya kumu kaluyo. Bani mkusosa ya za tafali ya mkwana. Kakati Isaac. Nam. Enkore yomu lembe. Kwa tu wapa kuanologi ni tugenda kudigi. Bano bali kudigi tu nawe. Kili ya kushara. Wee. Mabula kuhunji ula buhunji. Yes, kubiramu. Elemi kole jini musisente mjiba. Kwa jimereja akwela ka. Kwa mwami no Mukyala Ssakuo erage. Kuna mkore sikuwa niki. Ate kundi buhamu. Kwa mwuma liliza mwao, kwa mwute wa jepali, kura mwula. Kwa mwuma kulite wo. Abedda bye batambulanga nga beekutte nga bwe bayimba obuyimba oluddewo eba okumpasa eba tebikyakola era abantu abasinga bwe batuuka ku reception omugole omwami asooka n'ata omugole omukyala olwo ne batandika okuyimbira ku buyimba bwa laavu nga buli omu bwalumya bwalaga chinawo bwanyenya bwazina ne director bwe yakoze era ne Rose n'agenda ng'abuuza ku bantu be wakati mu ssanyu n'endolo. Thank you.
Oluvanyuma bagenze ku nnyonjo yaabwe ne batuula abalabi basobole okubekkaanya batunuulire ka makeup, batunuulire gown, batunuulire obusuuti, batunuulire omubiri. Olwo nga ne Rose atunula ateekamu okulumya ne Ssaku nga bw'akwata ku kyebbeeyi kye buli muntu n'afa. Olwokuba mwami Ronald Ssaku, director w'essomero erya Kitezi Junior School, abayizi be tebabuzeewo okumwaniriza nti bannange director webale tuleetera mukuumaka. Bano bombi babadde bafusse ebibebi basazeewo buli omu aliise munne si kulwanga emmere emugwako n'emuddugaza. Abazirante mwenna, ab'emikwano, nze Kagwa John Ssekatesa Arongo era nyimiridde wano olw'ennyumba y'omugenzi Kasibante Kirinda Mityana. Nja kusooka kwebaza omwana waffe Rose Kasibante. Mwanako webale kwewa kitiibwa. Ate webale tuweesa kitiibwa ffe ng'abazadde. Amina. Omukama akwongere nnyo nnyo nnyo. Webale, webalire ddala butayita mmanju. Webale okulonda omwana omulenzi omulungi oyo. Ensuusuuti webalire ddala kyenjaluba kibiri entaana ngambagamba baana bange ekigambo okwagalana mukifuule ekisumuluzo ekisumululawo mu luggi nga muyingira mukifuule ekisumuluzo ekiggala nga mugira ki temuvanga kukwagalana ebintu byonna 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 bijja kubeera byangu kasita munaabeera n'omukwano kali mubayita laavu buli muntu abenga munne amusaamu ekitiibwa nga mumuzze mweyisa buli kaseera tujja kusanyuka nnyo
okulaba nti mugendedde awo mpolampola nga tetuwuliddeyo kwemulugunya kwonna kwonna kozi akalala kesaagala kulekayo abaana baffe abeeta abawala tebafumba nabajja baabwe njagala omukama abawe emirembe mu bufumbo bwammwe neera okutuusa